Nze George Musisi. Mu Uganda amateeka gakkiriza obufumbo bwa bikula bitaano. Obufumbo obusooka bwe bayita obufumbo bw'abantu abakkiriza mu nzikiriza ya Kikristaayo bw'Ekikristo, abantu abakkiriza mu Yesu Kristo, nga bo amateeka gagamba nti bulina kuba bwa mwami omu n'omukyala omu obulamu bonna bonna. Era okuggyako nga kkooti yeesazizzaamu obufumbo obwo, mulina kuba bafumbo omwami oyo n'omukyala oyo okumala obulamu bonna. Ekikulu ekyokubiri bwe bufumbo bayita civil marriages. Civil marriages bwe buno bwe bayita obwa DC. Abamu babukazaako lwa DC olw'okuba edda bagendanga wa district commissioner n'abagatta. Naye kaakati bagenda mu kitongole kya gavumenti kye bayita URSB, yewali registrar awandiisa obufumbo, era eryo register bayita Register of Marriages, era nga mugendayo nabo bukkiriza omwami omu n'omukyala omu, era nga ne buno bonna bwa bulamu bonna bonna. Era ng'okuggyako kkooti ebeebusazizzaamu nabo bulowoozebwa nti tukkirizibwa kufumbirwa oba kuwasa muntu mulala ng'obufumbo obwo bukyagenda mu maaso, civil marriage. Era nga okufaanaganako ne buli obusoose obwa Christian marriage bwonna bufugibwa etteeka erya Marriage Act. Obufumbo bw'ekikulu ekyokusatu bwe bwa bannaffe ab'enzikiriza ekkiriza mu Nabbi Muhammad oba mu Sharia, obutambulizo ku mateeka ga Sharia bwe bayita Islamic marriages, nga obwo era bufugibwa amateeka nga Sharia bwegamba nti omwami bw'asasulayo amahale nga mukola nnika. Kaakati obwo bwo busobola okubaamu omukyala asukkamu omu, kubanga tugambye nti butambulizo ku mateeka ga Sharia era nabo butwalibwa nga bukkirizibwa mu mateeka. Ekikulu ekyokuna bwe bufumbo butambulizibwa ku nnono oba ebyobuwangwa, nga tusinga kutunulira byabuwangwa bya mukyala, nti omukyala bw'aba omusoga mukola okusinziira ku buwangwa bw'abasoga bwe bagamba omuntu bw'afumbirwa. Bw'aba Omuganda omwami bw'asasulayo omutwalo ng'obwo bufumbo, bw'aba Omunyankole bwe busasula kye bakusabye. So obufumbo butambulizibwa ku buwangwa oba ennono z'obuwangwa bw'omukyala abafumbirwa. Ekikulu ekyokutaano bwe bufumbo bwa bannaffe Abayindi bwe bayita Hindu marriages, era nga nabo bulina etteeka eribafuga, era nga butambulizibwa ku bulombolombo bwabwe. Bwe bufumbo obw'ebika ebitaano bwokka bwokka bukkirizibwa mu mateeka ga Uganda. Kati omuntu bw'abeera nga mu bufumbo obw'Ekikristaayo obufugibwa Marriage Act, nti bugamba nti omwami omu n'omukyala omu obulamu bonna, obufumbo obwo nga bwe tugambye bubeera obulamu bonna okuggyako nga kkooti yebusazizzaamu. Kkooti bwe batannalangirira kirangiriro kisembayo ne bagamba nti nno mwawukanye, mutwalibwa nti muli bafumbo. Era bwe mugenda mu kkooti, ekisooka kkooti esooka n'ebawaayo emyezi 6 eri ekiragiro kyesooka n'ewa kye bayita decree nisi, ekibeerayo okuba n'emyezi 6. Ekiwandiiko kino baba balowooza nti oba oli awo muyinza okuddamu ne mukwatagana mu bufumbo bwammwe nga wadde mwali mulina ensonga ezibalise mu kkooti. Kkooti bwe batennawa kiragiro kibagattulula kyankomeredde, kitwalibwa nti mukyali bafumbo, era teri muntu yenna kwaba nju ebbiri eziri mu kkooti akkirizibwa kufuna bufumbo bulala bonna ng'obufumbo bukyali mu maaso. Mpozi ensonga endala enkulu nti obufumbo buno obw'omu kkanisa obutuyita Christian marriage, tokkirizibwa kufuna mukyala mulala n'okola naye obufumbo ate mu nkola ey'ekinnansi bw'oba oli mu bufumbo buli obwa church marriage, era gubeera musango. Etteeka erya Marriage Act eteekawo obufumbo obwo likiteekawo nti musango okukola omukolo gwonna gwonna ogw'enjawulo oba ogw'obufumbo bw'ekinnansi ng'oludde oli mu bufumbo buli, bw'eba nga kkooti, kubanga gukozesa mufuuka abafumbo, kkooti yokka yekkirizibwa obbagattulula n'egamba nti neewe ekiragiro ekyenkomeredde. Bwe muba mukyali mu kkooti tosobola kukola mukolo ogwo kubanga muba mukyatwalibwa ng'abafumbo, era singa okikola gubeera musango. Bwe guba gukusinze osobola okusibwa n'emyaka egiwera 5. Mu ngeri y'emu n'omuntu yenna atali mufumbo oba mukyala oba musajja, singa okola omukolo n'omuntu gw'omanyi nti alina obufumbo bw'alimu wadde gwe tuli mufumbo, naawe erobozizza omusango gwe gumu. Singa okola omukolo ng'okimanyi nti ali mu bufumbo buli obugamba nti mwami omu n'omukyala omu, n'okikola ng'okimanyi nti alina obufumbo bwe yasookamu, era nga kkooti ennaba bagattulula, naawe obozizza omusango, era mu ngeri y'emu osobola okusibwa emyaka egiwera 5. Mpozi etteeka erya Marriage Act liteekawo n'omusango nti singa okola omukolo gw'obufumbo ng'okimanyi nti omukolo guno gw'okola gwa kiwaani ng'enjogera ennaku zino bw'eri, oba ng'okimanyi nti nno tokkirizibwa kukola bufumbo obwo,
era gwo musango era baguyita celebrating a fictitious marriage, nti okola omusango obufumbo naye ng'okimanyi nti nno tolina buyinza bukola obwo kubanga oba oli awo already mu bufumbo obulala, era nagwo kyekimu bwe gukusinze osobola okusibwa emyaka egiwera 5. N'olwekyo obufumbo obwa Christian marriage muyina kubeera bulamu bonna. Ate era n'ensonga endala enkulu nti bwe muba mugenze mu kooti ng'ebasaba ebagattulire, kitegeeza mwenna mukkaanya nti waliwo obufumbo, kubanga bw'oba tebwaliwo kooti teyinza kugattulula kitaliiwo. N'olwekyo bwe mugenda mu kooti kitegeeza ekisooka okukkaanyaako nti waliwo obufumbo era bwe tusaba basazeemu. Amateeka galambulira nti obufumbo bwonna busaana okuwandiisibwa. Kabubeere bwa kinnansi, kabubeere bwa kiyisiraamu, busaana okuwandiisibwa, era kyova olaba nga mu Registration Services Bureau waliwo registrar nga muwandiisi wa bufumbo. Naye etteeka ligamba nti obutawandiisa bufumbo tekibuggyako kuba butuufu. Okubuwandiisa kitegeeza kukola nga bujulizi ne gavumenti emanyi nti eri obufumbo buno, era kyekimu ne amakanisa gonna, emizikiti gyonna ennaku zino babakubiriza bawandiisa abantu bonna be bakoze eki. Naye kyekimu n'obufumbo bw'ekinnansi, bw'oba mukoze omukolo gw'okwanjula osobola okugutwala n'oguwandiisa, era obutaguwandiisa tekibuggyako kuba bufumbo butuufu. Okuguwandiisa ekigendererwa kiba kyakukola nga bujulizi, nti wabeere obujulizi obw'amaanyi obukola mu nsi yonna nti omuntu ono mufumbo. Bwe mugenda mu kooti ng'omuntu agamba nti nayagala bagattululwe, waliwo ensonga ezirambikibwa mu mateeka z'olina okuwaayo gwawaaba ayagala mugattululwe. Emu bwe bwenzi. Oyinza okugamba nti nno omuntu abadde mwenzi oba nga olina n'obujulizi. Ekiseera ekisinga mu kooti emisango gye tulabyeko nti ekyo tuba kikozesa nnyo okuggyako ng'omuntu azadde omwana, ke kabonero ng'azadde omwana atali wa mukyala we, buli ke kabonero akasookerwako. Naye ensonga endala muntu gye yeesinga okwesigamako, era abantu abasinga gye basinga okwesigamako abagenda mu kooti, kwe omuntu okukubonyaabonya, mu teeka bakiyita cruelty, nti omuntu waba akubonyaabonya, kooti zitapuse ensonga eno ya cruelty okubanga ngazi nnyo. Okubonyaabonya kuyinza okuba nti abadde tagula mmere, nti abadde tasulawo, nti abadde ankuba okuba okuli physical, nti abadde alina engeri gyambonyaabonyaamu mu ngeri psychological. So cruelty kooti zikitabuse nga zikiwa interpretation engazi ennyo. N'olwekyo abantu abasinga bagenda mu kooti gwe mutendera gwe basinga okwesigamako. Naye ekyo era akyogera alina okuleeta obujulizi n'akakasa kooti, kubanga ekimu ku byolina osooka okukakasa nti oba waliwo ensonga lwaki balina okugattululwa, kubanga kooti teziriwo okugattulula abantu. So omuntu agenze mu kooti alina osooka okukakasa oba waliwo ensonga lwaki agattululwa. Emisango emisinga abantu bakwe ntuuka mu kooti nga beekooye bombi. So ku mutendera ogwo batuukawo ne bayamba kooti ne bakkiriziganya nti effembi tukkiriziganya okugattululwa, tugende ku nsonga eddako oba okwogera ku baana oba ebyobugagga bye tuba tukoze. Naye nga ekisookerwako senga nze ngenda mu kooti nga njagala tugattululwe, omukyala n'agamba saagala tugattululwe, nina obuvunaanyizibwa okukakasa kooti nti waliwo ensonga lwaki tugattululwa, kubanga obufumbo kooti zaayogera nti si bwakuyingiramu nakuvaamu nga bw'oyagadde. Omuntu bw'agenda mu kooti ng'agamba nti njagala tugattululwe alina okuwa ensonga, kubanga oli senga agamba nti nze saagala tugattululwe, kitegeeza nti gwawaabyo n'obuvunaanyizibwa okuleeta ensonga nti waliwo ensonga lwaki mulina okugattululwa. Kati n'olyoka oyogera n'oleeta n'obujulizi nti twagala tugattululwe olw'ensonga bweti ne bwenti, oba ono abadde antulugunya bw'ati, oba obufumbo bwaffe ogamba nti okubeera ffenna tekikyasoboka. Ekiriwo kyokka ekyokukola ffenna ffe kugattululwa, tukyasobola kubeera ffenna ng'abafumbo. So n'oleeta obujulizi obukakasa kooti, n'oli n'akubuuza ebibuuzo oba ne munnamateeka awo, kooti n'esalawo. Kubanga nga bwe tugambye nti kooti ennaku zino zibalansinga ebintu bibiri. Ekisooka nti teziriwo okwawukanya bantu, naye ate ekyokubiri era teziriwo kukaka bantu kubeera bonna nga tebaagala kubeera bonna. N'olwekyo ebintu ebibiri byegezaako okubalansinga okulaba nga oba ono alina obujulizi byagamba oba temuli ng'ayagala kwepena bwepenyi buvunaanyizibwa. Mwami Bugingo okukola omukolo ng'akimanyi nti nno mufumbo, mu bufumbo obugamba omwami omu n'omukyala omu abazizza musango, era omusango guno bwe gumusinga asobola okusibwa emyaka egiwera 4. Bwe guba gumusinza ateekwa okusibwa emyaka egiwera 5. Lwaki ngamba nti nno akimanyi nti ali mu bufumbo obulala? Kubanga yatwala omusango mu kooti ng'ayagala bagattululwe.
nga bwe tuyinza kugenda mu kooti kusaba kugattulwa ng'okimanyi toli mu bufumbo. Era ekimu ku byayogera mu biwandiiko bye biwaaba omusango ogw'omudivorce agamba twagattibwa ennaku z'omwezi bwezi ne certificate n'agiteekako, era nga kyasaba kooti kusazaamu bufumbo buli kooti ensala gyetannaba kuwa oba n'omusango tennaba guwulira mu bujjovu. Kitegeeza nti okukola omukolo ogwefaanaanyiriza ogw'obufumbo, kubanga ogwo tegwali gwa bufumbo. Amateeka etteeka lya Marriage Act ligamba nti omukolo gwonna ogukuyingiza mu bufumbo n'omukyalo omulala, ng'olero oli mu bufumbo bugamba omwami n'omukyalo omu, buli obufumbo buba bukyamu tebuba mu mateeka. N'olwekyo buli gwabadde mukolo gwa kwesanyusaamu, naye okugezaako ogukola nga ogwefaanaanyiriza obufumbo abazizza omusango era gumusinga asobola okukaligibwa emyaka egiwera 5. Kyekimu n'omukyala gwe yabadde naye, kubanga omukyala naye ateekwa okuba akimanyiiko nti bano bali mu kooti. Kaakati okwetaba mu mukolo n'omuntu gw'omanyi nti ali mu bufumbo obutakkiriza bakyala basukkamu omu, naawe oba ozizza omusango, era kyekimu naye asobola okusibibwa emyaka egiwera 5. Omuntu bw'aba tayagala kufugibwa mateeka yandibadde teyereeta wansi wa mikono gy'amateeka. Obufumbo butambulizibwa ku nkola ya contract oba endagaano. Endagaano eyo ekolebwa wakati w'abantu mu ababiri, naye bw'ogiyingiramu eyina zoyinza nga implications, eyina ebigifuga, eyina etteeka erigifuga. N'olwekyo abantu abasinga mu Uganda tebali mu bufumbo bumanyikiddwa mu mateeka, era abo teri kibakwatako. Bw'osalawo n'ogamba nti nno ŋŋenda mu ssomero lino, olina okugondera amateeka ng'essomero agalifuga. N'olwekyo bugingo kyandibadde kyangu nnyo okukola byonna byayagala n'okwanjula emirundi emeka gyayagala singa teyagenda mu kkanisa n'alayira amaaso ga Katonda ne mu maaso g'ensi, kubanga kaakati bwe baba bakola obufumbo buno obwa Christian marriage, omusumba oba faaza agatta abaawo ku lwa Katonda bawone ku lwa gavumenti ya Uganda. Era mu tteeka amanyikibwa mu tteeka lye bayita Marriage Act bamuyita na minisita nti omuntu oyo akola omukolo ogwo abeerawo ku lwa gavumenti ya Uganda. Era kyova olabanga kati bw'omala okuwandiisa obwo URSB baliko nnyo temubuweereza eno. So kasita yereeta wansi w'etteeka erifuga obufumbo obwo bwe yagendamu aba alina okugondera amateeka gabufuga. Singa ye tayagala kikola yandibadde akola nga bw'ayagala. The laws in Uganda recognize 5 types of marriages, and those are the only ones which are lawful or legal under our laws. The first type are the Christian marriages, and those are the ones which are regulated by for our brothers who believe in the Christian faith. They could be Catholics, they could be Adventists, they could be Anglicans, but all those who believe in Jesus Christ, that type of marriage acknowledges one man and one woman for life. And unless the marriage is dissolved by court, the union is presumed to be for life. The other type of marriages are the civil marriages, which are celebrated by government officers. They are celebrated before a government officer. These ones also, just like Christian marriages, they acknowledge having a relationship between one man and one woman for life unless dissolved by court. And those are the ones where people go to Uganda Registration Services Bureau before a registrar of marriages, and they celebrate their marriages. They are also for life. They are also between one man and woman. The third type are those marriages which are regulated under the customs, the customary practices. And usually these ones will follow the tradition and customs of the woman who is being married. Those are the kuhinjiras, those are the kwanjuras, and all those other marriages which are celebrated following the traditional and cultural practices. And we usually predominantly follow the customary practices of the woman who is being married. The third type are the Islamic marriages. Maybe what I should clarify that customary marriages, they are potentially polygamous. They have no restriction to the number of women who can be in that marriage. You can marry 1, you can marry 4, you can marry 6, you can marry 2. There is no restriction on the number of women. The third or fourth type is the Islamic marriage which is regulated by the Sharia law and celebrated according to the practices of the Islamic teachings. Those ones are also potentially polygamous. They can be between a man and one woman or a maximum of 4 women. And lastly, there is the Hindu marriages. Those are usually for the people who profess that faith, especially from the Indian community. That is also a type of marriage. And those are the types of marriages that are recognized under our laws. When a person has contracted a church marriage,
the presumption and the law states that the church marriage is forever, it's permanent. And courts have interpreted that to mean that a church marriage should be between a man and woman for life. And unless it's dissolved by court, you cannot legally contract any other marriage. The reason why people go to court to seek divorce is the permanent dissolution of a marriage. That means that before court pronounces itself that it has dissolved this marriage, both of you are deemed as husband and wife under the law, and you cannot legally celebrate any other lawful marriage under the laws. The act even creates offenses for people who can presuppose to do that. There is an offense of bigamy. Bigamy is where people live together in a polygamous relationship, yet they are one of them or both of them could even be married in another relationship which presupposes a man and a woman. Secondly, if a person celebrates a marriage, a customary marriage, when they are already married in a monogamous marriage, that marriage, the subsequent celebration, customary celebration, is null and void as per the act. Because when a person is in a marriage or relationship which is monogamous, like a church marriage, you are not supposed to celebrate any other customary marriage. Doing it is an offense. It's called celebrating a fictitious marriage, because you are entering a marriage where you know that you don't have the capacity to enter into. Similarly, even the person you're contracting with that marriage, if he or she has reason to know that the person I'm celebrating this marriage with, this customary marriage with, is already under another relationship, that person also commits an offense. All these offenses can attract a prison sentence of 5 years if you are convicted. The process of being in court, the whole time you're in court, unless court issues an order which is called a decree absolute, you are not supposed to celebrate any other marriage. You are deemed as husband and wife, and you cannot even do any process that leads you to any other marriage, because it can attract offenses and can attract punishments, because the marriage is only dissolved upon pronouncement, a final pronouncement from court. The law lists some grounds upon which a person who petitions court for divorce should prove to court. Some of the grounds include adultery, some of the adultery where one of the parties has committed adultery. Of course, it's the duty of the petitioner to bring evidence to show that the other party has committed adultery. There is desertion. Desertion is where one of the partners leaves the other. They could go out of the country, they could be in the country, but they have left the home. And then the most common ground is cruelty. Courts have interpreted and have given the ground of cruelty a very, very liberal interpretation. And it can include several things. It could be physical cruelty, it could be emotional or psychological cruelty, it could even be absence of providing for services can also be cruelty. So any person who thinks that the marriage has broken down irretrievably can petition court, and you bring those grounds to court to show that this person, our marriage has irretrievably broken down and we can no longer continue together. It is the duty of the person coming to court to prove that indeed there has been a ground. And the first issue which court has to resolve is whether there are grounds to grant divorce. Because courts do not exist to separate people. Courts exist to protect marriages, but also courts have to balance the issue of maintaining the marriage harmony and also not forcing people to live together who are tired of each other. So any person who petitions court, the first issue he has to prove is whether there are grounds which exist for purposes of dissolving that marriage. If the other party is still interested in the marriage, then this person who is petitioning has an obligation to bring evidence to show that indeed there has been this ground. They could bring witnesses, they could bring documents to prove that we have irretrievably broken down and there's no chance of us living together as husband and wife. Then if it's proved to the satisfaction of court, court can issue the dissolution. Then they go into the other issues like custody and maintenance of children if they exist, and any properties, joint properties or matrimonial properties if they exist. What Mr. Bujingo is doing is certainly an offense under the Marriage Act, because the Marriage Act forbids any person entering into a marriage well knowing that they don't have the capacity to enter that marriage. The marriage he entered into with the wife is a monogamous one, and the person who is in a monogamous marriage, like him and the wife, he cannot lawfully celebrate any other marriage, customary marriage, before the dissolution of the other one. That means he's committing an offense called contracting a fictitious marriage, and also contracting a marriage when they're already married, contracting a customary marriage when they're already married under the Marriage Act.
he petitioned the court to dissolve the marriage he's in with his wife, and he agrees that there is a marriage between him and Teddy, because the reason why he went to court is because he knows there is a marriage which is seeking court to dissolve. And before court pronounces itself, he cannot lawfully contract any other marriage or even do any ceremony which seems to be a marriage ceremony. So it's an offense, and both of those offenses, contracting a marriage under the customary law when they're already married, and contracting a fictitious marriage, if convicted, they face a penalty of a maximum of 5 years in prison. There is no option for a fine. If convicted, the only option is imprisonment. When a person brings themselves under the ambit of the law, then they have the duty to respect that law. When you contract and enter any contract has implications. Marriage is a contract between a man and woman. Of course, for a Christian marriage, it's also between God, but most importantly, in this case, between the state. And the person who celebrates, the minister who officiates over that marriage, the priest, the pastor, he's there also on behalf of the country, on behalf of the state. So a marriage, that contract has implications. In this case, it's even governed by law, the Marriage Act. The contract entered between Aloysius and Teddy is governed by the Marriage Act. Any contract has legal implications. You don't enter in and out at your own leisure. So it would have been good for him if he had just cohabited, then he wouldn't be regulated under any law. But the moment you enter into a contract, it has legal implications which you have to respect and face the consequences if you breach those terms.